Abantu kuchala bulamu isangi begayaza mu district ya Kiso balaajanidde ekitongole kya UMEME batase ku miti gy'amasannyalaze mu kitundu kyabwe ekinaatera okubatuusako obulabe olw'okuvunda. Abantu beetooloddewo omuti gusobola ottukuba guno ne tufa ate ng'amayumba geetooloddewo mangi gwonna muvundu. Ndowooza mukirabye wansi gwonna muvundu gujjudde mu kituli so gusapootinze ennyumba. Nina reference obanga mmeka buli lunaku by'omwaku wamulala. Buli omwaku wandala agamba tujja. Waliwo omuti ogumu ogusangiddwa nga gwavunda dda nga tegukyasobola kuyimirira era nga gwebase ku nnyumba ya muntu. Wano abatuuze bategeezezza ng'omuti guno we guludde nga gumenyese nga batuuka n'okuloopa ensonga ku poliisi esobole okwogerako n'aba UMEME wabula ne bigaana. Aba Bukedde TV tusaba mututuusize omulanga eri be kikwatako. Kubanga twetoolodde ebbanga n'ife tukooye. UMEME teri woofiisi gye tutatuuse. Ku poliisi twatuukayo. Poliisi eri informed about omuti guno. Bongeddeko nti baagezaako n'okutuukira ab'ekitongole kya UMEME ne babasuubiza okujja. Wabula buli bwe bajja okugukyusa batunulako omutunule ne beeyongerayo. Tulipootingidde omuti guno emyaka nga mukaaga. Buli lunaku bajja ne bakukuba ebifaananyi ne batambula ne bagenda. Tekyali wano bantu beebaka. Ekiro amasannyalaze gaaka. Gaakira ddala ne gaaka. Basuubizza okwekalakaasa singa omuti guno teguleetebwe mu bwangu kubanga bakoye enzikiza. Buli kimu tukikoze paka tusazeewo okuyita aba Bukedde batuyambe. Naye singa kintu kino kirabibwa ku TV UMEME n'etwala ennaku ndala bbiri nga teyina kyekoze. Nze ngenda kwewaayo nga saddaaka. Tujja tugukooye. Tugenda kwekalakaasa. Era enkya. Enkya tugenda kwekalakaasa. Omuti omulala gusangiddwa nga gwatusiyasisa okuva wansi paka waggulu. Kyokka nga nagwo guli mu mayumba g'abatuuze kye bagambye nakyo kibeeraliikiriza naddala eri abaana baabwe abazannyirawo. Waliwo n'abakulira essomero erimu ku kyalo kino abategeezezza nga bamaze ebbanga nga abayizi tebakyasoma kiro. So nga n'amazzi ge bakozesa kati bawalirizibwa okugakima ewala olw'ekyuma kyabwe ekyali kibayamba okugasembeza okumpi okubeera nti kikola olw'amasannyalaze. Tusaba nti aba UMEME mubatugambire ku mubannaffe aba Bukedde tumanye temulemererwa nsonga era tulina essuubi nti kakati kijja kukola naye ng'abaana wano tebakyasoma purepsi abaana balina okulivaizinga amazzi tukubaga buli kimu tukikozesa kompyuta basera b'ekitongole kya UMEME okubaddukirira mu bwangu.